Wawo okutangira okusasana kwa ssennyiga corona yazinda eggwanga kati emyaka 2 era yayugumizza ensi yonna n'okutuusa kati bannayuganda bangi bakyagwasimula bugolo anti bangi n'okutuusa kati bakyatudde waka emirimu gyagootaana era n'ekyokulya bawammanta kiwammante. Bo bannamityana okuli abakadde n'abaliko obulemu bafunye akamwenyumwenyu ku matama oluvannyuma lw'okudduukirirwa n'ebintu eby'enjawulo ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo okubataasa ku mbeera. Abakadde n'abaliko obulemu okuva mu ggombolola okuli Kikandwa, Bulera ne Kalangaalo babukezezza nkokola ku kitebe ky'eggombolola y'e Kalangaalo okufuna ebintu bino. Ebintu bino bibaweereddwa omubaka wa Mityana North Kibedi Nseegumire bibayambeko mu kiseera kino eky'omuggalo. Omubaka Nseegumire atutegeezezza nti avuddeyo okudduukirira abantu be kubanga bangi baakosebwa omuggalo era embeera gye bawangaliramu nzibu nnyo. Nalonzeemu endowooza nti nga nkolagana wamu n'abakulembeze b'ebyalo byaffe okusobola okulaba nti ani asinga okwetaaga era ngezezaako nnyo okulaba nti mu bwetaavu waliwo ate obwetaavu. Abaweereddwa ebintu basiimye omubaka waabwe olw'okubadduukirira kubanga babadde basiŋŋaana okusoomoozebwa kw'amaanyi. Mbadde nsula njala nga siina kaakulya tunaalyako akano ke batuwadde nga tubeerawo. Era tumweyanjulira nnyo Mukama amwongere obulungi. Yatuleetedde birungi nnyo. Yeebalire ddala. Mu bibaweereddwa mulimu emmere, sukaali n'ebintu ebirala ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Doreen Nakajiri ne Betty Nalika BBSKATI gy'otobadde.